bibino. Honorable Nsereko amaze bisanja 3. Mubuze eyo ebintu bibiri oba bibiri bitono. Byandibadde nga 3 because if you want to come as a president oyino tulaga bintu bibiri mu buli kisanja byokoledde omuntu we Kampala Central strictly because you've been representing that person apart from linda ko awo ennyini mukulu Jodi omulimu gwa MP mu parliament mulimu ki olaba towuliriza omuntu osoka n'omwaka chance mbadde nkuongera ku kagambo process by process omulimu gwa process jontwala nawe mu parliament mulimu ki gwalina okukola mu parliament ate ekibuuzo kyange kibadde kino owulira mbadde sinaba kimirayo nti byakoledde abantu be 2-3 si bwogambye nange nenkubuuza ebyo byoyogerako byalina okukola biki byalina okukola mu parliament nga member of parliament an MP Martha Ompulira. Can you please answer my question? Ompulira. Nkuwulira. Why are you not like? Why do you not debate well? Like, why do you like interrupting people? Like, why you don't know how to debate or what? No, I'm sorry. Yeah. I'm sorry about that. Nkubuuza ogambye. You know how to debate? Because mbadde nkugamba leka maleyo kibuuzo kyange. So my question was, apart from the normal basic roles of a member of parliament, ye ebimwongerako nga ye nagamba for me I think I'm surpassing these roles of members of parliament, and this is what I've done for my people in my constituency Kampala Central, other than just legislation appropriation apart from legislation, apart from legislation which is for everyone in the country, apart from budgeting and appropriation, oversight, apart from those tumanye ebyo akoledde ki omanye ebintu bya Muhammad bye yakola mu myezi 3 ebintu bya Segirinya Muhammad bye yakolera abantu mu myezi 3 bisinga bintu bya Honorable Muhammad byakolera abantu mu 15 years. Jodi amenya banange mukulu ngabo muchala mwima mwagala kuwulira discussing about opposition and government, not opposition to opposition. When you find acting an opposition, that means there is something behind. So let us discuss about opposition, how it gonna penetrate the government, not opposition, how it gonna penetrate the opposition. Right now, tuli mukalulu. Opposition bajaye mpapula, abali mu government bajaye mpapula. So what are we discussing? What do we need in future? In these 5 years ahead, what do we need as opposition? Nebwe tunabeera mu kwerumaluma manya Mpuuga yayogedde kino manya gundi yayogedde kino let Mpuuga say but let NUP go ahead, let PFF go ahead. Why? No. We have to help. So how will you know that the government is going to penetrate opposition when you're still on opposition? Mukulu Ngabo, let me respond to you, sir, for your question that you've come up with, that you've brought. If these things are real, by the way, bino bintu bya ddala. Owulira muzeeyi. Ebintu bino birimu abaana b'abantu okufa. These things are real. People want real change on ground. They want real change. Kati bwe balaba oli omuntu n'avaayo ng'ali mu kuba omuntu agezaako okuleeta ku change. Omuntu agezaako okulwana okuleeta ku change. Realistically, these things are real. Temubitwala mbono it is just political bichi onayagala kufuka president oba just bitibwa. No, these things are real. People are dying. Abana b'abantu bafudde. Tegeera. Ani abasiba. Bwe tunatunuulira. Ani abasiba. Soko olindeko. Government ebasiba. Bwe tunatunuulira ogamba tulabe Honorable Nsereko aveya atandika okugamba abantu ono mujjega. Yes. Leka yayogere byayogera
kati leero abaana babadde mu kooti awo Buganda Road gundi bamutadde yono omupoliisi ono yali musemwayi bamutadde nuwa mutwe ne bamuzaayo. Walabyeko Bobi Wine guys you're still on Mpuga what Mpuga said what Nsereko said. Mr. Ngabo, have you ever seen Bobi Wine attack Honorable Museveni yajjeyo empapula? You know why Honorable Nsereko is attacking Bobi Wine? Because ayagala kuridingira on Bobi Wine to get to Jude, why are you on Nsereko? Focus on Museveni, focus on his son, focus on his family. Because never you know buyinza. Debate tujikule healthy ngabo akole submission anonya nga bwabera president anti nabadde nkyayogera Mr. Ngabo nanyingirira teyampadde chance maleyo point zange naye let me mute myself. I will keep quiet. Teyampadde chance nemalayo nabadde nkya debating nanyingirira point zange satu nga sinaba nazimalayo natandika kuogera, so that was not also good. Okay, we are sorry for that. Naye kati okutandikira wano engeri gye tufuusa abangi tugenda mu order buli omu n'akaddeke in case somebody has a question after somebody's submission asobola okugiphrase Mukulu Ngabo continue. You are the one who's amanyi byebikuba let me keep quiet. I'll be here. Yabadde mu kooti ono gwe basiba ne nuwa mutwe bamuyitani ye twine ye bamuwadde bbeeyo nuwa mutwe tebamuwadde bbeeyo. Nuupu eyina abaana abakyali mu makomera, waliyo Edi Mutwe, waliyo Gaddafi, waliyo n'abalala. Naye bwe tuba tetwogedde ku ebyo ebintu, PFF eyina Dr. Kizza Besigye ali mu komera ne Haji Lutale. Ebyo byonna tubitadde ebbali, tuli mu kwogera ku Mpuuga. Mpuuga si yasiba abantu bali mu makomera ga gavumenti. Kitegeeza nti Museveni yabayina. Juzi CDF ya posting anagamba Edi Mutwe ali mu basement. Fena twakivaako. Edi Mutwe tetuyina amwogerako. Fena tuli ku Mpuuga, fena tuli ku Nsereko. Twandibadde kati Museveni yajjeyo empapula. What do we need as opposition? Museveni yajjeyo empapula mu kisanja kye kyakumeka. Mr. Ngabo, a point oyisizaawo Mr. Ngabo continue. Yajjeyo empapula naye opposition tukyali opposition twerumaaluma naba NRM baba tusekerera tula wansi lowooza kakati Museveni tumuwangudde tutya baba yali alina miliyoni 6 mu last elections fene tufuna miliyoni 3 kati tukoze tutyo kulaba nti tumudabolinga mu miliyoni 6 ze yafuna nitulaba tufunye obuyinza tuli ku Mpuuga bye yakoze. Mpuuga tumuveeko tutunulire gye tulaga nga opposition. Bw'oba wa Nuupu tunulira gy'olaga, bw'oba wa PFF tunulira gy'olaga. Kati n'alabye omulenzi wa NRM yaze n'ajjayo empapula mbayagala ekifo kya party president ekya NRM ne bamugamba akomewo ku Lwokutaano. Ebyo natusirise tetubiraba. Juzi abaana ba NRM abali mu t-shirts za Museveni banyakulo obusawo bw'abakazi mu kubo bagenda kuwerekera President Museveni. Fena tusirise tuli ku Mpuuga tetwogera ku muzeeyi Museveni ebigenda mu maaso. Kiki kye twagala fenga opposition? Twagala kujjako government eriko oba twagala kujjako Mpuuga oba Nsereko? Tutunule gye tulaga fenga fe twagala ki? Ba MPs bajjayo empapula kujjayo empapula hebategeeza ki? Basirise wani badde kati sawa zino oyogera n'ogamba nti lwaki baakwata
abavubuka baffe ntebabba obusimu ne bakuba banamawulire lwaki kati ssaawa zino gavumenti erina ne cameras mu makubo lwaki tenakwata abo abaana abajja obusawo ku bakazi ne bakuba abakazi naye ffenna tusirise tetumanyi kye twagala kyolaba nti Museveni yagamba nti before 2026 opposition ejja kuba tekyaliwo ati obwo obwana bwa Nuupu nja kubumalawo. Why? Lwaki tetwerwanako? Bw'oba tosobola kugamba nti nze kanjogere ku Museveni kati sirika mpuga muveeko tunulire ekiddako. Kati bw'olwanyisa mpuuga Museveni yayiseewo ekikye. Bw'olwanyisa Nsereko Museveni yayiseewo ekikye kyayagala. Opposition tutandike tukule tuve mu bintu by'okwerumaaluma tulabe gye tulaga. Bw'olaba nti ono akoze bw'ati gwe muleke gwe tunuulira kimu twagala kuggyako ki Museveni omuwakanya wano yakoze bubi yogera ekintu ekyo kye yakoze naye ffenna tuli mu kwerumaaluma opposition manya kati waliwo bena leero twabaddewo ku kitebe Katonga tujjayo empapula abaana bajjayo empapula za mu bifo by'enjawulo babadde bambadde zi ovolo eza bbulu nalabye abaana abasinga aba Nuupu bavaayo mu moli bagamba mune PFF nayo eyambala obugundi yo nga tebabakwata. Kati n'otunuulira omuntu gy'alaga abaana babadde wali bakuba abantu bambadde yero gw'osirise gw'oli kuwa opposition muno gw'olwanyisa. Maliriza the golden shield. Bannaye mugamba mutya mugyebaleko oba mpulirika bulungi mbikiriya. Bira 23 navayo ne ngamba nti mu Uganda muno mutondeddwamu ka empire akapya ne emperor omuto twali tetunategeera nga emperor oyo yali Kyagulanyi Ssentamu nga ka empire bakayita NUP. Bw'oba n'ogamba nti gw'olina monopole eyogera ku bantu abalala bonna nga bw'oyagala obbogerako mu kapasite zaabwe n'embitibwa byabwe n'obijolonga nga mwavaayoko ne mugamba n'okugamba nti Honorable Mpuuga ekitiibwa ky'owekitiibwa ky'ayina ng'ekitegeeza babbi ne muvaayo ne mujolonga omuntu okuva omwaka lumwamulaga nti mukyamwetaaga ne mujolonga mpaka nakati nga mwessaawa eno omuntu avaayo n'akola statement n'aboogerako akantu kamu ne mulowooza nti yazze kuboogerako era essaawa eno beegasse kulwanyisa Kyagulanyi. Ekituufu kiri nti teri yazze kulwanyisa Kyagulanyi. Teri yazze kulwanyisa Kyagulanyi. Wabula soko nyuting wane biganyi omuzannyo gulimu abazannyi bangi. Lwaki mwe mulowooza temulina kukoonebwako mu bazannyi abali mu muzannyo guno ng'ate mwe mukoona kubala kubanga nammwe mwatulagirawo from day one mwatulagirawo nti ekigendo ky'okujjako Mwami Museveni mwakivaako dda kasita mwava ne mutandika okukuba eno bazannyi bannammwe since okuva ddi nga mukyayogera ku kujjako Museveni mwogera ekintu kimu Mpuuga yasiba abantu. Mpuuga alina amakomera mu ggwanga muno. Mpuuga mufudde ekizibu ky'eggwanga kati ye yabalaze nti bo basobola okwegatta ne bakola ekintu ekyawamu. Nze nno ndowooza NUP n'abakulembeze ba NUP bonna bali mu kutya kubanga kino badde tebakisuubira. Ekisooka Mpuuga yabakubye sapulani. Mpuuga okuŋŋaanya abakulembeze bonna bwe yabadde nabo e Masaka bano badde tebakisuubira kubanga bo ekigambo kwegatta tebakimanyi. Bo baagala babeegatteko bwegasi bo tebeegatta ku balala. Mwe lwaki mulowooza nti obwongo buno bonna mwagala bwegatte ku mmwe nga mwe temusobola beegattako? How are you special? Mwe lwaki mulowooza nti muli special nnyo okuba nti mmwe balina kubeegattako bwegasi mwe temulina kubeegatta? Nze ndowooza golo yandibaddeemu bw'abanga Mpuuga yavuddeyo n'akola ekintu n'Ensereko ne mulaba nga balina obusobozi. Lwaki mwe temuvaayo ne mubeegattako? Ye mmwe abatayagala kuboogerako, who are you? Lwaki mwe temwagala kuboogerako? Mwenga muzze mwogera ku balala. Kyagulanyi Ssentamu alina olukuŋŋaana lwagenzeeko n'atayogera ku Mwami Museveni, n'atayogera ku Muhoozi, n'atayogera ku Mpuuga. Lwaki mwe bavaayo ne baboogerako? Kati Abaganda beerwanyisa. Besigye we yeesimbawo ne Mugisha Muntu ne Museveni ab'omu West nga tebaavaayo okugamba nti Abanyankole beerwana. Mwe lwaki mulowooza nti mwe mulina okubeera mu kisaawe mwekka?
lwaki mulowooza nti kino ekintu mwe mukisobola mwekka twabagezesa 221 ne kigaana si mmwe option yokka eriwo waliwo options endala mulundi guno katugezeeko ku nsereko katugezeeko ku mpuuga wakati mwami Museveni amazima gali nti gyali akuba bulatti gyali talina kyabaagaza mwe lwaki temulowooza nti okutondebwawo kw'ebibiina ebirala ebizze bisobola okukendeza kalulu ka mwami Museveni ke yafuna luli percentage ye neetawera ne tufuna riraani ne tufuna abakulembeze babiri oba abavuganya babiri nga ku mulundi guno ballot paper tekuliko bantu 10 nga kuliko abantu babiri mwe lwaki temukirabamu advantage mu bibiina ebyobufuzi ebingi okujja mutemukiraba nti Honorable Nsereko wajja neyesimba kuba president n'empuuga najja neyesimba kuba president Bobi Wine ojja neyesimba kuba president mutemukkiriza nti kisobola okukendeza kalulu ka mwami Museveni n'atafuna percentage gy'alina kufuna bulijjo gy'abakubirako ekyo ne kituleetera okuba nti tusobola okufuna riraani ne tufuna abeesimbawo babiri kati amaanyi ne tugajjayo ffenna ne tuba nga tusobola okwesimbawo nga Museveni yeesimbye n'omuntu omulala omu ne tulaba ababiri amaanyi gayinza kwenkanaagala mwe lwaki buli kintu mukirabamu bubi bwokka temulaba kirungi kiri mu ekyo lwaki oyagala okubeera nga gwe enjovu wekka gwe empologoma yekka eri mu jjango so nze ndowooza twandikisanyukidde kino nti twandikisanyukidde kino ekyobibiina ebingi okujja essaawa eno nti kikendeeza ku maanyi ga mwami Museveni g'alina kubanga kati essaawa eno ali mu kunywa akacaayi awulira nga muli mu kwekuba bwekubi temulina kiddako n'ababadde baagala okubeegattako bagenda kugamba tetuli mu byantalo bino katugende tulonde lumweri ekyo nakyo kiggwe nze ndowooza eno advantage nze ekyokwegatta kwa mwami Mpuuga ne banne bwe beegase nze kyansanyusizza nnyo nti kigenda kuleeta machuwa politics tugenda kula ku politics ali machuwa nti basobola otula wansi ne bagamba yadde mwami Mpuuga oli w'amaanyi n'esigala ennyendo mukungwe yadde Abedi Bwanika oli w'amaanyi n'esigala ekabonera Honorable Nsereko katukulembere mu kino kubanga nina tweet gye nalabye tweet ya Honorable Ssemujju nga naye agamba nabo bagenda kwegatta ku kino kitegeeza mu bonna bagenda kulonda omuntu omu yaba bakwatira bendera kyekibadde kitulemye all the time buli muntu alabanga w'amaanyi kibadde kitulemye all the time naye ku mulundi guno kibanga kyazze katugende n'ekyo mukisanyukire Kyagulanyi oba olabanga omwami wamugezaako luli n'akulema weegatte ku bano nawe mulundi guno Kyagulanyi naawe weegatte ku bano tulabe nga tuggusa ekintu ekimu neyanze naye ng'oteeseza bulungi leero bwentyo bwembeera gataliiko sino lwako munaye olumu omanyi okunkuba ekikono oteeseza bulungi mukulu mpale biraka okomyewo mu season 2 azindaloka mu muting banaye akamutinga wano ndikambuze mu muting emunkira mbeera wano engeri gye nateesezaako Mr. Kenneth yasooka ateese naye mututereerezeemukko ku gundi tubeere nga akamyutinga tukalaba nze lwakuba nnyina nsomesezza wano mu tekinologi n'enkalaba munnange tekalabika wano ewa edi tekaliiwo olina kwekoonamu wano weebati ne bujja n'olyoka okalaba matho yani abadde atugambye tumumuting Arnold yabadde agamba tumumuting Eddie okimanyi wano mu settings zo tewali kamuting unless ng'omuntu amaze kwekoonamu ye kennyini mu kifaananyi n'alyoka akalaba munnaye mbadde sibigendereranga tekaliiwo goge mazima kuba nolaba ne mukulu ng'abo naye abadde alina ebireekaano era ekimunzigisizaako nga nnemi okumyutinga ate nga naye tamanyi we beemyutinga naye kati weekoonamu wano mu kabokisi ko bujja bakukuleetera akamyuti aka kamera n'aka vidiyo then ne weemyutinga. Uncle Kenneth, are you there? Hello. Mbaramusiza mwenna. Mwebale kubeerayo. Kati ekya parties endala okujja n'abapata abamu okunyiiga, I think it's making a sense. Kuba bwebeera opposition nga waliwo omwe yadda kutaaka bendera ng'ayina enamba ate ne wavaayo omulala, either ojja kustandinga down oba oli omulala ajja kutwala ku bantu bo. Kuba abantu abayinaremu bali standard tebakyuka, aba opposition be bakyuka, nti abali mu DP bavaayo ne bagenda mu NUP ne bavaayo ne bagenda mu UPC ne bakomawo eno. Kati kitegeeza nti abeerawo mu opposition yatwala. So it's understandable
lwaki bali banyiga. That's number one. Number two, oli muganda wange agambye nti abayinaremu abakubye abantu are criminals, si bayinaremu. Ate njagala mukitegeere bwe muba mugamba nti Eddie Mutwa ali mukomera, waliwo n'abantu abayinaremu abali mukomera. Bw'obanga you are accused of a crime, tuleme okubiteeka mu pate, kuba kibeera kya bulimba nti nze ndi wayinaremu, nti naye buli omu wayinaremu, nti buli omu wayinaremu, nti abantu nti manyi gy'asula n'ebyakola. Kibeera kya bulimba. Tulina bayinaremu ababbi, abatemu mwebali, n'abanuupu gye bali. Kati bwe bakwata omuntu wa nuupu because yadde wa nuupu, tebamukwata nti wa nuupu, bamukwata nga criminal. Ate n'emisango bagigamba gibeera mu penal code nti yakoze omusango guno. Kati omuwozaako ng'eyakoze omusango n'ogwogera ng'omusango, naye ne tulema okukiteeka mu parties nti because omuntu ayambadde yellow kati oyo wa NRM. Yellow is a color. Omubbi ayinza okwambala yellow n'ayambala red n'ayambala blue. Kati bw'omu investigating n'osanga nti yakikoze, oyo abeera akikoze because he's a criminal, not because he's noob, not because he's NRM. Kati ekirala nze ekinsanyusa ku Mwami Nsereko ali mature mu politics ze. A debate, nga bwe bagamba nti a debate is as good as the participants. Bw'obeera mu debate ng'omanyi by'oyogera naye oli nga yavuma buvumi, eyo debate tenyuma. Ne politics zaffe, wali muganda wange agambye nti nsanyusa okulaba nti politics zaffe zigenda kuba mature. That's very true. Uganda okukulaakulana twagala ogambe mu discussing policies. Kati mpulidde wano nti mwe mukuba gundi nti mwandikubye Museveni. No, ne Museveni toteekwa kumukuba. No, yogera ku policies ze. No. That's it. You discuss policies. Museveni mujje mu kamwako. Museveni si gwe tutambulirako. Bw'ovuga speed bagamba nti ovuze speed kilometers meka 60 kilometers per hour nti bakukuba tiketi. Okay, is it right? No. You discuss that. Museveni tabeerawo. You're discussing the speed meter, the speed limit. Okay. Ogenza okufuna wali endanga muntu bakusabye kino. Kyetaagisa. No. Okay, discuss it like that. Nti kino tekyetaagisa. Museveni tabeerawo. So let us discuss policies, policy matters, ebitukwatako. That's it. Tuve ku bantu. Erinnya lya Museveni muliyisiza kunanka. It has become unnecessary, tekyetaagisa. Toteekwa kwogera Bobi Wine olunaku lwonna ne luziba. No, yogera Bobi Wine agenda kukola emirimu, agenda kufunira abavuka emirimu, agenda kukikola atya. That's it. That's it. Once you have those things lined up, naye ekizibu ate kyembuuza byomubitegeera. Do you know the policies of Uganda, biki ebitambuza eggwanga? Oba mumanyi abantu bokka? Kati awo ekizibu wekiri. Naye nze nga nze siraba Museveni wajjira nze ndiscussing policies za Museveni. Museveni agamba nti I am creating jobs, nkola emirimu. Okay. Mubuuza how? Angamba nti ndeta ba foreigners okuinvestinga. Fine. Bateekako factories employing abaana. Yagaana ebintu bya Uganda okufuluma nga tebiri processed. That's a very successful policy. Ogamba nti tewali mineral ya Uganda egenda kufuluma nga tebagimanufacturingire Uganda. That's a policy matter. Kata umuwagira. Ati wali byajja okukola ningamba nti no, kino that's it. So discuss policies, muve ku bantu. Mwe bali nnyo. Kanjogere kundooza mbalamusiza. Mukulu Kennedy simanyi myaka gyo naye singa oli akeera ku makya n'akubuuza ekizibu kya Uganda today, would you say that Uganda's problem is policies? Would you say like that?
Olina kubuza Uganda's problem, define it today. What is it? Absolutely. Then go back to school. Thank you very much. I will do that. Because if you can define Uganda's problem as policies, then you're wrong or you know nothing. The problem of Uganda. Mukulu Kimbo, otusanze to having a mature discussion. Mr. Kimbo, abantu abasinga obungi abali wano tunyumirwa nnyo respectinga bannaffe without an insult. Naye bw'oba ng'olina challenge osobola okuchallenginga. What is an insult there? Sending somebody back to school without knowing what his level of education is. Sending someone to go back to school is wrong? Without knowing because we are talking about policies. Okay, and listen, Mr. Kimbo, please. Without knowing my level of education, you can send me back to school. It doesn't matter. How do you know whether I went? Because we're not listening. How do you know whether I went all the way? All the way up to where? Ignorance is not stupidity. Ignorance is not stupidity. Okay. Can you give me one minute to defend myself? The problem of Uganda is not policies. Listen to me. I'm asking for 1 second to qualify my point. Number one, when you sleep with a girl of 15 years, that is a crime, and it is a policy matter by law. You don't need Museveni in court. Okay? So if you commit that crime, you will be arrested and prosecuted. Echo techetagisa President Museveni. Okay? Kati gwe bakwata n'ogamba President Museveni yakutute mu court. You're misleading people and misleading yourself at the same time. Now, everything that has happened in Uganda has been debated in Parliament. Whether you like the outcome or not, it has been debated and passed by Ugandan Parliament. Kati oba Museveni yabagula, oba yabateekako omudumo gw'emmundu, oba yakola, it doesn't matter. What matters is that abantu abo mwemu abakubira akalulu ne bagenda mu Parliament ne bayisa buli tteeka lyonna eritambuza eggwanga. If you don't approve of that, your obsession is Museveni, good luck. I wish you well. And I will abide by your suggestion. I will go back to school. Thank you, Mr. Kimbo. Let me take one word from your statement. Ogambye bw'abateekako omudumu gw'emmundu. Bw'abateekako omudumu gw'emmundu bakole by'ayagala. You said it. Is that a policy? Is that a genuine debate against the maso, or is that coercion? How do you define that? For example, during Tojikwatako, they deployed outside. They deployed inside the parliament. Would you say that that was a fair debate in parliament? So, if I tell you, abantu batuuka ku kiseera ng'ekizibu kyabwe bukuleme, policies za Uganda really, if you asked me, there is no policy in Uganda that is bad. They are all good. But what is bad? Leadership. Who's the champion, the presiding officer of the leadership in Uganda? Is Museveni. So if you asked me the problem to solve the Uganda's problem is to change the leadership. If we change the leadership, who do we have to remove? Is Museveni. Let me ask you one question again, because you wanted it to make me or to make yourself that you understand the things. Let us take an example, because you have been giving the criminal, but someone has committed an offense. Do you know that there are some people in prisons who have never come to court for almost more than 5 years? What does the law say about that? How many hours does the Constitution give someone to be produced to court? Do you know them? So, do we say that that is the policy, or it is leadership? Then when we are talking, nebe tuba twogera ebintu bino ng'oyagala kubeera genuine defending omuntu wo naye ate manya nti eriyo abantu abasobola okuchallenging oba okwogera ekintu nga naawe okiraba nti kituufu. Njagala ombuulire John Bosco Kibalama bw'aba yabula
yali yazizza musango ki? Okay, kali yali yazizza omusango. Does it require him to disappear, be killed? Boba were fighting, meaning that the problem was to kill people, disappearing people, kidnapping people, and you are doing the same thing. What is the difference? If someone asked you today, nti ku bintu ebyatwala Museveni mu nsiko kiki kyatakoze? Can you mention one? Nti we yali agenda mu nsiko. These are the reasons he gave, and up to now, this is what he has. Kino tanaba kikola. Can you mention one? So no, are you making this a two-way debate, or you're discussing your issues? I'm discussing. You will, if you want, you can answer. You can interject and answer, because no, you see, if we say that Museveni went to the bush, ngagamba babya kalulu, do we have vote rigging? If Museveni agamba bali batta abantu, do we have people being killed? Bali bawamba abantu, do we have people being kidnapped, never disappearing? Bali basiba abantu without trial, do we have people in prisons nga tebawozanga, nga tebabatute na makoti? Do we have people on Trump have charges nga babata emisango gye babataddeko bagikuropinze bukuropinze? Njagala mutegeere, President Museveni, he served his time. Twandigambye nti yakola, but if you go beyond your usefulness, then otandika kuoza n'oteeka mu ttaka. Kirizagana Museveni we yajjira ffenna twamwaniriza. We thought we got a messiah. Can I ask you for a second? Until 2001 n'atandika okwonoona. Mr. Kimbo, how do you measure Uganda's growth or decline? What mechanism do you use? Is it your opinion or facts? Okay, let us go by facts. Okay. Use numbers, please. Use numbers. Let's go by for facts. The purposes of helping people. Okay, by 1986, when Museveni came to power, what was Uganda's debt? Both domestic and foreign debt. You tell your listeners. What was the Uganda's debt? Use real numbers. What was Uganda's debt? You said we use facts. I didn't say ask me. I said tell your listeners how it was around Uganda's decline. It was around $500 to $600 million. Do you know what debt we have today? And that was just a fraction of our GDP. Do you know what the debt we have today? Even if we stopped to borrow, and we say, okay, we are not going to borrow. Stop asking me. You tell people why Uganda is declining. As simple as that. You don't talk to me. Is declining because of poor leadership. It's declining because of corruption. Corruption. Okay, you go ahead. Corruption presided over by Museveni. Okay. That is why it is declining. It is declining because of commercialized politics. Educated people use numbers to define the growth or the decline of anything, whether it's a business or it's a government. So help your listeners to understand. How to Lie with Numbers? Have you ever read that book? So numbers don't matter to you? It doesn't. Okay, just because there is that book, we should use numbers. Let me tell you one thing. We shouldn't use numbers anymore. Okay. Which number do you suggest that can put Uganda on a verge of development countries? Because last time, you remember, even Museveni himself promised that Uganda is going to be in a middle income by 2025. Tanzania, which we thought that is much poorer than us, reached there before us. I did not ask you to tell what Museveni said. I said, by your definition, tell us whether Uganda is declining or developing. And if it is declining, qualify your statement. Declining on all indexes. Okay. Is declining. So you tell your economic is declining, political is declining, social life is declining, everything. Go and check. Even if the population is declining, do you know why it is declining? Because we have many people migrating from Uganda looking for a green pasture outside than it used to be before. Mr. Kimbo, agricultural product.
let me ask you, how many products does Uganda export now? I said, don't ask me, tell your listeners why you think Uganda is declining. Do you know that we even Uganda exports more gold than any agricultural product, which is gold that does not come from Uganda? That means Uganda is not produced. Mr. Kimbo, let's listen to each other. You're asking a question and you don't give someone a time to reply to you. Kati tuba tulikochi. Omubuuza oba wa submission. You're asking naye tomuleka kuddamu. So let's listen to each other. Nkuyita, listen. No, muwadde chance addemu neyetazzeemu. Mr. Kimbo, okay, all I said was very, very simple. I said, you said, according to your establishment, Uganda is declining. And I gave you an opportunity to use numbers to tell us that Uganda used to have this much income, now it is receiving this much less. So that you help your listeners to be on your side, to understand that indeed Uganda, because of bad leadership, is declining. You have the flow. Okay. To be specific, give me a few minutes. I open my computer and then we start. If that is what you want, because these are things that are recorded, and we know how much Uganda is exporting, how much to use it to export. We know how much. For example, let me take an example. You don't believe in figures. Yeah, because that is what he wants. But it is also going to give him negatives. No, you see, in a very short time, you have established how very, very limited you are in your debate. Number one, you said we shouldn't use numbers. Because I don't want to lie. You want me to give you figures? No. I want to give you your figures from the statistics. Why do you look up figures when you don't trust them? You said we shouldn't trust numbers. You asked it for them. You wanted me to give them. I don't trust them. Take an example. Now someone is going to tell you that we have a budget of 72 trillion. Isn't it? I shouldn't be able to convince you under 1 second, to convince you to believe in what you don't believe in. I shouldn't be able to do that. If you don't believe in numbers, don't believe in numbers. But if you do believe in numbers, then believe that Uganda is not declining. Uganda is developing. No, I don't believe even the numbers you are talking about. They are all declining. Let us take an example of the budget that was ready last time. They said that we have a budget of 72 trillion. And someone will tell you, okay, by the time Museveni came, the budget was just 800 million. That is true. But out of 72 trillion, how much is going to be from Uganda's production? How much? Only 30. That means even the budget we are going to use, most of the money is going to be borrowed. More than a half. Would you want me to believe those numbers? Okay. If someone tomorrow comes and says, okay, we have the 72 trillion budget? Mr. Kimbo, let me help you. You borrow because you are credit worthy. You don't walk to the bank and borrow just because you are Mr. Kimbo and you can borrow. You borrow because you are worthy of borrowing. You are credit worthy. So Uganda is credit worthy, and it has the ability to borrow because they trust it will pay. Now, if you don't understand that, okay, I am sorry. What is Uganda's ratio debt on GDP? What is the ratio? If we are credit worthy. And what is the IMF or World Bank advice? Kanchiteke mu Luganda. Wali owuliddeko nti omuntu bamubye looni nti bamumye looni nti teyeesobola. Wali okiwuliddeko? Kakati musajja Kennedy tomanyi government bwe zikola. Let me tell you, abatuwola sente, they care less. As long as you are willing to do what they want, you are just selling your country. Sente zino omwana n'omuzzukulu agenda kusigala ng'azisasula. Kakati twavudde mu kwewola mu World Bank, twavudde mu kwewola mu IMF kuba conditions zaayo tezikyasobola. Kati tugenda ku China. China omanye ebintu byekola, omanye ensi ze yakatandika okutwalako ebintu byazo olw'okulemerera okusasula amabanja. Ziri tetutaba kusobola kuzisasula like a World Bank, ne IMF, ne even other bilateral like individual countries zitubanja. Recently mu budget babadde bakayana, let me even note this.
nti mu budget babadde bakayana babadde bagamba even our local investors abali local abawola government sente eremeddwa basasulanga mu budget tebataddeemu kati enso gisubira ekyo kulaakulana nga ne baloko investor bennyini tosobola basasula ate nga bebalina creating emirimu mubeere serious otuuka otya okubanga weewola nga n'omusaala gw'ogenda okusasula abakozi weewola mwewole and you say you are credit worthy. Are you sure? Mr. You love your government, but one thing you love your president Museveni. First of all, bobo maddo mwagala wandi baddo muganti President Museveni nkwagala. Era bwe wajja n'otuyamba n'ojja w'amafuzi amabi naye kituufu usefulness yo yakoma. Kati vaawo ko n'omulala alabi okukyusa obukulembeze si kibi buli omu abeera ne idea zize. Kyovola mati government lwekyuka wabeerawo ebirungi n'ebibi. Ne bwe mubeera ne limited time omuntu akoze ebibi wabeererawo at least omuntu omulala ajja n'akyusa. The man has been in power 40 years. Do you expect anything new from him? Kati n'obululu agula bugule. Okimanyi nti kati anaatera kutuuka ku point ya mini ogamba Bank of Uganda nti mu printing more money and expect inflation in 2026 because that is what is going to do. Mr. Kimbo. Okay, all that said, Mr. Kimbo, submission badde nungi nyo. Mr. Kimbo. Go ahead. Mr. Kimbo, but is if President Museveni wake up one day and government is stepping aside, according to the candidates between our president, osobola ku appointing and gola bayinza okugula eggwanga Uganda at the moment okusinzira ku mbeera gye lirimu. Ngenda kuddamu ekibuuzo kino nga nsinziira ku kibuuzo kye baabuuza Barack Obama. One time he was asked what makes one to be a good president. Yagamba is to know which question to ask, to know who to ask. That is it. Okubeera president ng'oggyeko ffe abantu abaffe ewaffe bwe tubifuula nti omuntu kirina kubeerako. By the way, it was ne Betty Kame yakyogera ng'akyali n'obwongo ng'akozesa omutwe gwe. N'agamba nti okubeera president tekikwetaagisa kubeera muntu ali unique katooba ng'osobola okuwuliriza ng'era osobola okukkiriza okuwabulwa. That is all. Is being a manager. Buli omu ku baba beesimbyewo kwabo abali awo tekuli atasobola kubeera president. None. Mr. Kimbo. First of all, constitution ega muntu alina kubeera wa senior 6. That is the first thing. Ekyokubiri nti omuntu yenna awezezza emyaka 35 bagijja nawo kati constitution yagijjawo. But at least if someone can being alina qualification ezisobola omubeezaawo n'awuliriza okubeera omukulembeze bonna abali mu gundi mu luukana ababa bazze okwesimbawo basobola okubeera aba pulezidenti. Yensonga lwaki ne Donald Trump bw'omutunuulira kati pulezidenti wansi esinga obunene naye olowooza yasinga okutegeera olowooza yasinga Abamerika bonna okutegeera? No, but he's the president. Okay, neyanziza nnyo neyanzege Mr. Kimbo byonna byogedde bwe nzira mu bya Mr. Kimbo nja kuba nnyonoona bwonoonyi. So nja kuddayo wansi gye twabaddeko katono. Currently nze nja kugamba nti nno politics naddala gwe tuyina ennaku zino mu kaseera kano wenjogerera I think ndowooza emabega emyaka nga 7 ku 8 twatandika okubeera nga tuleeta politics ow'ebukyayi bagundi baki bano aba opposition okubeera nga okwagala okubeera nga gwe ojja waggulu olina kubawo opposition munno aveewo. So bwe nzirayo kukowa mamanga wali akalala kanadde njagala okwogera ke kano kuba ebyembadde njagala okwogera sijja kwagala kudda mu bigambo bya mwami Arnold bye yayogedde naye ako ko nkatereezezza. Nina akalala ke njagala okukoonako katono. There is no way bwe tugenda okujjamu okukoona ku mukulembeze yenna ali waggulu as a leader either w'ekibiina ba akulembera gavumenti
oba mu ttiimu y'omupiira nga gw'ogiriidinga ku bibi n'ebirungi ebikolebwa. So this is why Mr. Kennedy from today olina kimanya nti abantu sometimes boogera ku Bobi Wine olw'ensonga yali waggulu awo. Abantu boogera ku Museveni ebirungi bye n'ebibi lwa nsonga yali waggulu awo. There is no way abantu abo abaliida gye baba bali meant okwe-eliminatingibwa. So ekituufu kati kiri ki? Twegatte eryasobola okiddamu ambuulire Museveni tumuggyako tutya nga tuli ba pulezidenti bangi abeesimbye ku ntebe emu. Nakyebuuza dda nga baŋŋamba nti wazize nagezaako kyongerako ne mbuuza entebe ya bwa pulezidenti emu. Kyokka ebibiina ebigunjizaawo ebya opposition bingi. Kakati ne neebuuza tulwana Museveni ekituufu tulwana ki? Exactly. Mbadde nakyo njagala okwogerako wano about Mr. Kimbo. Mubanzikiriziddwa. Genda maaso kuba nze mmaliriza. Yes. I think muje baleko mwenna. Kinkoze bubi nti Mr. Kimbo avudde wano. You know, saagala nnyo omuntu awa information ng'alinga eyagikuraminga obukuraminzi. Because at the end of the day, ojja kwetegereza nti eggwanga Uganda 80% ku bizibu byeririmu biri caused by bannayuganda abakuraminga ebintu obukuraminzi. Bw'oba oyogera about problems of countries, tetwogera about individuals. Okufixinga ensi okugizza engulu, tetwogera about tetureplacing abantu. Okutereeza eggwanga okuliza mu kkubo ettuufu, it's not about okukyusa omuntu kubanga president has it wane Uganda. Tuzze generation eyaliwo ku mulembe gw'Obote wano yagamba nti Obote yali mubi n'akyusibwa n'avaawo, omulala najja paka kati ku Museveni. The question is, omukulu Kimbo yagala kuŋŋamba nti Uganda eriko ekisiraani eky'okufugibwa ba dictator. Because if solving problems of a country are solved by just changing leaders, ekyo tukikoze. But has there been any difference? No. Ekitegeeza the fundamental discussion era gye yandi placing forward nembayinga in ye kwe kuŋŋamba nti okukyusa eggwanga oba okutereeza eggwanga, it's all about systems. Ojja kwesanga nti okuviira ddala ku Obote wano paka ku Museveni bwe tuliko kati bonna basambira mu system egi. Kati I find it so time wasting. Bwe mpulira omuntu nga ngamba nti ayagala kujjako Museveni atereeze eggwanga naye nga ta addressinze the question of lwaki bwali bonna betuzze tukyusa eggwanga teriteredde, ng'agaanye okutakolinga the bottom line of the system. Kankubulire Museveni oba omugjeeko oba Amin oba omugjeeko Obote oba omugjeeko, as long as omuleseewo n'oleeta system entuufu, ojja kwesanga nti ebintu ebimu byekola byokka. Kati muli mu system edictating omuntu omu, centralized unitary system, teyaleetebwa Museveni for information. Eno system yaleetebwa Obote wano. Ne buli eyajja after Obote wano yakizuula nti system ene kwegamba bwekuwa obuyinza n'ofuuka alpha and omega. Bonna betuzze twogerako Museveni, Amin, Obote wano, Obote two, they are all beneficiaries, mere beneficiaries of this system. Kati gwe Munnayuganda ngamba ategeera ayagala enkyukakyuka. Why do you still think nti okukyusa omuntu as a person kisobola okujuza eggwanga waggulu? Twagala nnyo okudiscussinga symptoms
to avoiding the true causes of the virus. Yebuzibu obuliwo. Then two, agaze nayogera ku bintu wano nti sagala alowooze nti am pro NRM, nze sirina kibiina, nze ndi byange. Wala mbadde njagala omutegeeza nti ensi okwewola ssente tekitegeeza nti ensi njavu nnyo, ate era tekitegeeza nti ensi eyo tejja sasula. Bino byonna ebintu biddayo ku kintu eki system. Wano waliwo bannayuganda abaalinga batambuza this kind of foolish talk nti Idi Amin teyaleka ye yagenda tebamubanja. Ye bintu ebya kuramuwaako bye tubeeramu nga bannayuganda n'olemu oku acknowledginga nti by the time Idi Amin was being fought off, yali afolinze out with the imperialists, yali afolinze out with the neocolonialism, ngera akatinze ties with IMF. In short, Amin was not indebted to IMF kubanga yali yene IMF bali bemaze. Kyokka Amin yagenda maaso ng'afuna ssente okuva mu mawanga nga Libya, Saudi Arabia, agamba banja gaaliwo. Kati bw'ojja n'ebintu byo ebitali well researched and you come and present these things here and you think buli muntu ali wano is I think is shortly informed. I mean, fabama wabere no mu comment you propel us okuvaayo ne tujja kukuno ne twogera noloza nti we are pro the system oba we are pro Museveni. No, but we acknowledge that Museveni is just a beneficiary, just like Idi Amin was, just like Obote 1 and Obote 2 were to this system. So solution eriemu muchuse system, preach the gospel of changing the system. Si muntu wamachusa Obote bwe yagenda Amin n'agenda bonna bagenda. Generation je tuli musawo tuli ku kimunti removing dictator. N'abagoba Amin bali bamuyita dictator. N'abagoba Obote 1 Obote 2 bonna bali babayita dictator. So Mr. Please, I have a question for yes, you. Please. Yes, please. System weno gyogamba okukyusa ani agitwala, like ani agireetera okukola? Who makes it system work? Listen, okukyusa system you don't need permission from the president. But that's also a wrong thing. That's why I find myself in a sagala subscribing to any political party and any politician in Uganda because they know the truth. They only ride on ignorance of people. Bokutamu zakalia zabo. Okuchusa system ya gwanga. Toina funa permission kuva wa Museveni. Nedda. Okuchusa system ya gwanga. It's just a process. Ngabo okera no preaching and to get and protest vote. You sensitize the people to an extent. Badda ne batandika okusaba referendum. Ne bagamba nedda tusoke fengaba nansi. Twagala referendum ekwatagana ku change of system. Togenda saba Museveni teri muntu gojjako kintu ye nasigala ekintu kyalinamu interest nakikuwa. No, ensi teyatondebwa bwetu. Katonda ensi yagitondera ku principle of survival for the fittest. Ayina amaanyi gakozesi. You have your free will and determination. That's life. Life telling more illusions. What exactly are you telling us? I don't get you. What I'm trying to tell you is one. Change the system and system. Yes. The problem of Uganda is the system. It's not Museveni. It was not Idi Amin. It was not Obote. The problem of this country is the system. Kuba system je mutambuliramu obuyinza bwonna ebukwata n'ebuwooyo abeera president. System kijja tulina okuvaako tukyuse tudde ku system ki. Kati system gye mulimu bagiyita centralized unitary system. Centralized unitary system efuula omukulembeze nga kabaka, efuula president nga kabaka, nabanga ya appointing nga buli kimu. Institutions ezo naze mwogerako nti ezaafa kubanga system eriwo emandating oyo omukulembeze agituulamu okumaninga ezo zonna systems nga yalonda ebigendayo as influencinga directly obuyinza bwonna
n'okukola oluguudo olw'Ekaramoja mulina sooka kufuna order from above. Such a system tesobola kuleeta nkyukakyuka mu ggwanga. Anko information ku ekyo. Enfuga tekirimu ssebo ya decentralization. Kitegeeza obuyinza okuva wansi kasi kuva pulezidenti nga bukka. What kiki ky'oyogedde ggwe? Are you in Uganda? Oli Munnayuganda? Sebo wenjogera nina ku faamu yange mu Uganda wennyini nzisire bwerunga ggwe. Tuli mu decentralization wano e Uganda. Yes. I rest my case. Last week, I'm telling you. No. Can we just a snippet? Can we snippet? Listen. We're going to talk. Okay. Let me just finish and you will talk. Not your point. In 1995, yes, in 1995, generation yaliwo bamama baffe ne bataata baffe bwe baali bakola constitution of 1995 waliwo akakiiko ka Odochi, that commission eyatambula nga yeebuuza ku bannayuganda ebirowoozo byabwe. Generation eyaliwo eyo mu biseera ebyo baali already ba experiencing ku government ezizze zigwa ezajjanga zibeerawo. Era mu birowoozo byabwe mweyo Odochi commission bagamba nti bandyagadde president yenna anaddamu fuga eggwanga Uganda mu constitution eyo obuyinza bwe bukendeerezebwe ddala. Kitegeeza these are people who had learned from the past. These are people who had learned from the mistakes of the previous regimes. In therefore baali basabe either ba restoring a federalism or a devolution of power nge Kenya. What happened? Ekintu ekyo bwe kyajja bannabyabufuzi abaaliwo by then sinza kumanya baba kyaliwo abamu n'abaaliwo by then they involved themselves nga bakitegedde ddala nti eddoboozi ly'abannayuganda bateesezza bwe bati ne babedinga ne Museveni ekirowoozo ekyo n'akidibankinga n'abagamba nti agenda abawa regional tier. Are you talking about regional tier to be decentralization? Eddie oba oli jangu oleete mukulu Kimbo kuba alabika akaunti yali private. Nkuddemu baakabencha mpulira nga abuuza ekibuuzo. Nkomyawo. Kakati katono nnyo omulala agenda kujja naye kamala okukutereezaamu nti ffe bwe tulonda CA nga tugenda mu lukiiko lwa Constitutional Assembly nga tulonda abaka abagenda otukolera ssemateeka ebyogambye by'Odochi naki kituufu bannayuganda abamu bagadde enkola eya federal system of governance naye gavumenti yaliwo olw'okuba nti twali tukyakola reorganization okwezza obujja ne tusaba tugendere mu nkola eya decentralization. Eno gy'ogamba regional tier as recently nga baga nti no kuba nga bateekawo federal ng'ate obuyinza bujja kubanga buva eno waggulu mosi mu regions ku bakulembeze mosi culture leaders kubanga bwe tugamba nti Buganda nkola ki kitegeeza nti tuzzeeyo mu nkola oba either y'obwa culture whatever bwe tugenda mu system eyo ne bagamba no. Era here in Buganda we tusinzeera bo bagamba n'ogamba nti kabaka tatunulwa mu kamwa bw'abanga akoze budget yenga region tebajja mubuuza budget. Kati government ega nti no bwekiba bwe kityo tuteekwa kye tuyita regional tiers nga sente ziba accountability. Ekyo ne bavaa ne beekalakasa ne bakigaana nzijjukira Buganda n'abataka baakubwa tiya gas mu kijjukira ne tusigalayo mu decentralization na kati mwe tutambulira. Ekinene okutegeera mukulu gundi decentralization kijoyogerako. Do you actually understand the principles of decentralization? Do you actually understand the principles? Okay, kankubuza ekibuuzo ekiri short. Can you in just a brief explain to me how a decentralized system of governance will operate? Yes, this is now what we are doing. One, nti olwaleero gavumenti etuula ne batunuulira ddala nga tusinzira ku LC1s ne zikuŋŋaana ne zikola kituyita parish ne bakola kye bayita budget n'ebizibu okusinziira wansi biri mu bantu ne babitwala ku sub-county level. Sub-county nekola kye tuyita sub-county budget committee ne gisindika ku district emante ne bagombola 18 nejjamu ebizibu byabwe n'ebisindika Minister of Finance sente ne zisibwa then president ne zikka kubanga kino kiba kitandikidde wansi ne ziddeyo zikole zitunuulire ebyo abantu ebekenenya okuva ku grassroot.
kibaita decentralization okwawukana ku kino ekikyo kyobadde ogamba nti obuyinza buva mu 7 tamanyi luziruika na bulemu abataka ibalumanyi. I think mukulu gundi you're confusing yourself kanti kunyonyola okitegere bulungi. Listen kankunyonyola otegere bulungi ebintu oyinza okuba mu system nga actually you were blindfolded. System 7 jakufugiramu. Listen, system 7 jakufugiramu tell it decentralized. You might have crammed the word decentralization level ya jibagamba. No, it's not decent. Decentralization obuyinza. You are wrong. Yo mpuliriza katono. Wakati goli mukutuguza kicho ate kifu nze nkubwira kiri constitution no kutambira sawa never Uganda told them decentralization wake up tulimu sebo kubanga niwala tukwa kitate parish model je tulimu chera parish okay let others discuss. Yes kati awo nyini abatugamba decentralization n'ebirala nga bwe biri kati tuvadde mu privatization kubanga privatization bwejja etandika okujjawo ebintu bya gavumenti bye yayina ng'amalwaliro amasomero Uganda Railway ebizimbe byonna unions growers ezo zonna ezayambanga abavubuka okubeera nga baba n'emirimu ku producers zaabwe ze baba batunze n'abali mu transportation bla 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 kati kati tudulewe jeno okujja privatization egyogamba kwe kudira government negamba nti tudire abantu banagagga abayina sente zaabwe obwanna munigina tubakwaseko nabo batuyambeko kukutambuza ensi kuba government kiri tuvumira okulya amabanja agasusse mu nsi yonna kitegeeza tulina okuta free economy privatization bwejja nti omusajja n'azimba eddwaliro lye kitegeeza nti bwetuba n'eddwaliro okumuluka tujja kuweerwako ku ssente oba mu ggwanga mu bitwandira tugenda tuteekamu naye by the way ekyo kyakolebwa naye twagenda okulaba nga ate waliwo mistakes ezaakolebwa nti waliwo ebintu byotaviiramu ddala okugeza nga agriculture okugeza nga health okugeza nga education ng'olina ogisigaliramu ddala naye bino bisigadde ng'amakolero osobola agamu ogakwasa abantu ba bulijjo bo ne bafuuka ba investor ne bawandiika abakozi baabwe bennyini bannansi ne babawo omusaala ogwegasa ensi n'etambula kati gavumenti yakasente kano ketuba twewoza akatono n'okufuna amagoba n'emisolo gy'abantu baffe ne tugisa mubiri ebiri strong ku agenda oba ontegedde nkutegedde bulungi nsebo naye kati kanteesenvire ddala waggulu kanteesenvire ddala waggulu tajja zikuba kubanga alina ebyo byagoba kakati nze kanvire ddala waggulu kakati okuina byengoba ndi muntu muliriza kanteesenvire ddala waggulu lumu buddakiika obiri bwensigaza eddakiika ebbiri zensigaza Uganda kije twetaaga olwaleero twetaaga Uganda eddala ekituufu kati ekimiisinga mu bannansi kiri kimu kwe kukyusa kye tuyita mindset banaye gavumenti etadde ssente mu buli kintu ffe tutunuulira from 1986 mwabasinga temwaliwo zino ssente zeewolebwa nga twakava ne mu lutalo twalina ezakisamba mu gerwa ne ziweebwa n'abantu atwava mu lutalo ne bagamba nti zaali zakwenunulizwe ne bazirya ssente zonna ezigenze ziweebwa abantu okuva mu bwavu ziriiriddwa niwabanga basomeseddwa era zikoze eki ziriiriddwa ate buli lwolya oba olya nsiyo uleba kuwa ssente oba miliyoni 2 oba 10 n'ozitwala mu mwenge n'ozitwala mu kukola embaga oba olya ensiyo kakitega nti ssente ze twewola mu mawanga ag'enjawulo mu World Bank n'ebirala gavumenti naye ekaluubirirwa okukwata miliyoni 3 ez'abantu baali bateeke mu kkomera olw'okuba nti baalya nti baba kuwadde ssente tunuulira Uganda obwavu obugirimu ne mu makaago kati bannayuganda batandise okukyusa kyovola nti kati gwe bawa akakadde mu PDM osanga at least kati waliwo improvement obutafaanako n'emabega nze mbabuulira from 1987 fe abaaliwo okutuuka mu 1990s
twanyangwa sukali ow'obwerere tumanyi gyava gavumenti etuteekamu batuwa sabbuuni batuwanga ku ngoye batuwanga kawunga 1992 tugenda mu njala nga tuli akawunga akava Kenya akayero ezo zonna sente neewole kwe twali kakati ffe tujja kwebuuza twali tuva mu ekizairo abali e Tanzania Rwanda Congo wa nga tukomawo tetunalima n'ensigo nga tufuna ya bwerere kakati wetutuuse tusajja kuddemu what is the next tulina okukyusa mindset ne bakuwa akatono k'ofunye nga munnayuganda kakozese bulungi 2 akyalina kwotemako keero oteme akyalina kyolunda keero olunde naye ng'olunda ennunda ey'omulembe olima ennima ey'omulembe gavumenti ekole monitoring ku ssente zaayo ne services zaayo okutuukira ddala ku ground then after buno obukulembeze ffe bwe tugamba obwa president biki ffe twagala services zokka kuna wengenda mudu ensanga eddagala omwana anagenda ku ssomero n'asoma amataaga anenga twa ku ddaala negaba n'ebbeeyi ennungi emmwanyi neeba ku bbeeyi omusuubuzi neebanga emisolo mitono obwa president tulina kye tubwagaza bempe tulina kye tubwagaza era in fact kyoba olaba nze omu kubakkiriza nti tulina n'okuchanginga system of governance ne parliament eno teyina nnyo kye tuyamba twanditambuddenga ne ba technocrats nga kitegeeza nti alina obukugu mu agriculture yalina okutunula mu nsonga za agriculture bwe tutunda decentralization twe tugamba bannaaye nti bwe tuva ku Magomba district ebizibu byaffe bikulana ku district then akakiiko ak'abakugu kabyekenneenye sente esindikibwe mu finance oba budget esindikibwe mu finance then abakugu abagwa mu corridors ez'enjawulo agriculture livestock ebyobuvubi ebyokusoma nabiki bekenneenye ensonga ezo era bakole amateeka agabigayidinga dano okuba ne parliament erimu abantu ebitaano oli nga temalina kuwandiika linnya lye ali forged so system esaana ekyuke naye nga tukyusa n'omukulembeze tumukyuse mu ngeri ennambulukufu n'eriisa ejjogi si kutomera olw'okubuguumirira tuleete omukulembeze n'omukulembeze gwe tuleeta naye ayina siteeke oba ayina obumanyi oba bwennyini obw'okulumirirwa ensi ye ng'era asobola okubaako kyatugattako neyanzege mukama abawo omukisa Sebo tosooka kudduka nina ekibuuzo awantu waliwo nabadde mbuuza ku privatization we wannyinyonnyodde obulungi omukulu Kennedy n'aŋŋamba nkukubire mu ngalo nabadde nnyina ensonga zange nga ze zino wammanga nti twayina ensoma eyali esinga okubeera ennungi mu Uganda eyayambanga omuntu asembayo wansi ntuuka kwali waggulu twalina system eya transportation ennungi esinga eya leero eringa bweyagala twayina amalwaliro amalungi abamu kufa abaaliwo ku biseera ebyo nga tuyitirako emulago ne tulya ne kawunga ak'obwerere nga tugenda ewaffe Makerere nga tumanye emmere emulago bweri ate nga egenda kubaawo either lumonde n'ekijanjaalo oba akawunga n'ekijanjaalo kaakati saaviisi eno eneeterera etya nga twagiprivatizinga eri mu bantu abannaggagga abayina ssente abaakeera ku makya oli n'agula mulago